omusajja asse abaana be babiri era bano munnange abawadde butwa oluvannyuma lw'okulemererwa abuliddwa ekyokubaliisa oluvannyuma lw'okuba nti munnange abali talina kiddako n'asalawo bw'atyo bo obulamu bwe bukomwawo olwo ye atandike kupambana bupya oba oliawo alifuna famire endala gye bujja mu maaso teri amanyi naye nga munnange enjega eno egudde wali mu disitulikiti ey'Ekibuga taata awadde abaana be obutwa babiri era nga mu njogera ennyangu oyinza okugamba nti abadde agezaako kwewala amazima reality manye n'ensi ya ddala newankubadde nga oba oliawo abantu abamu bamanyi ensi si ya ddala eri awo just yabungodiira kati omwami ono nga benkutegezeza nti bibadde wali mu Kibuga district akwatiddwa era nga munnange ekimukwasizza kubeera nti yasazeewo okubeera nga abaana babiri abamaza omusu abaana bazaalira ddala ab'omuntu mbweze boyinza okugamba nti biological children kakati munnange incident eno ebaddewo olunaku lwakubiri akawungeezi ku kyalo ekiyitibwa Magi mu Kibuga district omusajja bwe yasazeewo munnange ate okukola ebintu kwegamba ebiwali badde ogamba nti oba okwesuulamu akalogo ejjoko kye bayita okwevaako n'agamba bano abaana balabika banfukidde mu gugu ogw'amaanyi kabagira ndowooza mbasindike wa Mukama Katonda emyoyo gyabwe nga agiramuze kisanga tekinnaba kubeera nga gyonoona kubanga abo babadde nabo kubeera nga boonoona nti oba Mukama Katonda abalinako obuzibu bwonna kakati munnange nga bwe nkutegeezezza nti omwami ono wa myaka 40 ali mu early 40s Thomas aliwo mubi kituufu mubi amanya ge Thomas aliwo mubi munnange kigambibwa okuba era nga kituufu nti yawadde abaana be babiri obutwa era nga munnange essaala ze Mukama teyazitenguye kubanga bwe batyo essaawa eno zembuyaga ezikunta okusinziira ku police spokesperson wa Mara Region Superintendent of Police Rachel Akawala agamba nti mubi yali yayawukana ne mukyala we era nti abaana n'abaleka emabega teyagenda nabo yayawukana ne maama waabwe ye ne yeeyongerayo oluvannyuma bw'atyo yasalawo okubeera nga akyusa ekifo okuva e Buyende district okugenda e Kayunga district era ne munnange yagendayo kunoonya mirimu kusobola kufuna kasimbi asobola okubeera nga yeebeezaawo lunaku lwa Sande mubi bw'atyo yagenze mu Kibuga Hoima mu kaweefuwe w'okunoonya emirimu atambula teebeeza distance eyo agenze e Kayunga afudde mu bindi agenze anoonya emirimu munnange agenda otuuka e Hoima nga nayo bifaanaganira ddala nga bye yasanze e Kayunga n'ewalala yonna olwo agezaako kubira muganda we simu brother we anti bagamba munnange buli omu addukira mu babe ate omuntu waba taliiko bantu be biseera ebisinga obungi ensi eba emuddugaaliridde kati olwo agezaako kontakitinga brother we amukubira essimu naye gwatamanyi mbeera ki gy'alimu ate essimu yakutte ng'oli takwata ndowooza nga naye agamba owange buli mbuzi ku nkondo yaayo kati olwo omusajja ono mubi eyabadde asobeddwa ewakani mu kibira bw'atyo atandika okubeera desperate olwo n'ava e Hoima n'agenda ku kyalo kino kye bayita Magi Kibuga district bwe yatuuse eyo munnange mubi n'abaako ekizimbe kye yayingidde ku kyalo ekyo era ng'ekizimbe kino kigambibwa okuba nti kya mukyala ayitibwa Namuli Betty naye nekisinga okwewuunyisa poliisi ya wano olaba kati nti yayingidde mu kizimbe ky'omukyala n'attiramu abaana kati poliisi eyinza okuba nga ate yafunye edda ssente okuva mu mukyalo ono Namuli Betty
ngayo bagize ddawo bamufayiro bagigire anti mu kizimbe kyo mufiiriddemu omuntu bo tebafiirwa ekyo kyo nkiyinako ne bwino kakati omwami ono mubi olwo atuuse mu disitulikiti ey'Ekiboga afunye we yeewogoma mu kizimbe ekimu ekiri ku kyalo awo kye bayita Magi ekyalo ekizimbe eky'omukyala Namuli Betty olwo munnange ataddemu abaana be bawumuddemuuko bw'alowooza nkoze ntya ebintu nga binsobedde munnange bw'atyo kye yafunye mu ndowooza kwe kubeera ng'agenda wali kasente ke yabadde asigazzaamu ndowooza oba 5 oba 10 kangende kakapito kano nkakozese ndowooza nsobole okwetikkulako omugugu era bw'atyo n'agenda n'agula obutwa era okukakana muganda wange nga abaana abatabulidde kanywe okabulire munnange ekyaddiridde gy'emirambo ogwa Thomas Bugembe wa myaka 6 gyokka Bujje n'omulala ayitibwa Praise Kabanda wa myaka 4 munnange nga ye taata amaze okukola kyakoze agenda okupanga future kati bano babaddala bangu omugugu amaze okubeera nga abejjako olwo yeeyongerayo era munnange abatuuze be bato bagudde ku mirambo ne bagiraba egy'abaana awo era okukakasa oluvannyuma nti babadde baweereddwa butwa oluvannyuma lipooti ezavudde mu ddwaliro kakati ab'ebuyinza bwe batyo ne bakikakasa nti guno gwabadde musango gwennyini ogw'ennaggomola era obutemu obutaliiko kubuuza kubanga postmortem examination nga ekyagenda mu maaso newankubadde tebanna bakubeera nga bakakasiza ddala nti lipooti y'omusawo oba ey'abasawo ejje babadde bamaze okubeera nga bakitegeera nti bano banywedde butwa kuba omuntu anywedde obutwa oba gwe bawadde obutwa tabula kati munange poliisi bwetyo nako okubeera nga ebakana n'okunoonyereza era nga bagamba nti mu byono ekyomukisa omulungi newankubadde tewali mukisa mulungi gwawo naye ng'ekyomukisa omulungi nti yasobodde okubeera nga akwatibwa nga agezaako okubeera nga adduka olwo adduka yekka abaana amaze okubeera nga abejjako era munnange okusinziira ku mbeera n'enjega eyaguddewo abantu nga beebuuza omusajja ddala kiki kakati poliisi bwetyo yo nga bulijjo ekubiriza abantu okubeera nga babeera vigilant era baripootinga suspicious activities okusobola okwewala oba okuziyiza ebintu ng'ebyo similar incidents okubeera nga zigwawo mu future kati kino bw'okitunuulira nga bw'okiraba bw'oti muganda wange kyongera okubeera nga kikukakasa embeera eri mu Uganda nti abantu batuuka okubeera nga beeremererwa abantu batuuka okubeera nga beeremererwa nti abamu basula ne basiiba abalala balya kimu kati olwo ate bwe kijja ku kusoma abaana bangi tebakyasoma kubanga n'amasomero ga gavumenti gye wali badde ogamba nti bonna basome nayo munnange wali expensive kuba omuntu waba abuliddwa ekyokulya nga ennaku ezimu akubawo endobo kakati ate esente anaazijjawa katugeze mu secondary omwana asoma mu universal secondary education wano Uganda ateekwa okuba nga asasula ssente ezisukka $15,000 ng'alina okuziwaayo ndowooza okiraba kiba kitegeeza nti oyo nga ava mu famire ziteesobola abatajja kusobola kusoma newankubadde nga gavumenti yateekawo enkola eya bonna basome naye waliwo abatakisobola era kitegeeza nti awo munnange bwe kiba ku kunoonya emirimu bwe kituuka ku kunoonya emirimu kubanga omuntu talwa kukula nti avudde mu ssomero alemereddwa okusoma awezezza emyaka 16 mwana muwala 14 olwedde ali lubuto azadde afuuse single mother bw'afuuka single mother olwo anoonya engeri gy'abeezaawo abaana be bw'aba tagenze ku street kweryamu kiba kitegeeza nti abeera ayinza okukola ekintu kyonna kubanga ajja kubeera desperate atandika okwevuma ensi abantu bonna bamwesambye eyamufunisa olubuto tamumanyi oba yadduka yagenda
era olumu oyinza okwesanga nga abawala ngaabo oba bakazi ngaabo asobola okuleeta abasajja ab'enjawulo mu kazigo w'abaasula nga n'akaana katandise okubeera nga kategeera era nga kakimanya akagamba sooka ofulumemuuko Michael fulumamuuko katono nga kafulumira kaba kamanyi maama aleese eki kasitoma aze ne anko bamalirize kati ate era ebiseera ebimu kaba kawulira ne bye bakola olumu balowooza keebase abamu babakuba ne babatulugunya nga akaana keebase ne kakulira mu trauma efaanaganako bwetu kalaba abasajja ab'enjawulo bakuba maama waako abasajja ab'enjawulo waliwo omukwano gwange omu yafuna ssente yagaggawala makanika naye ye yagamba bayajjanjaba maama we maama we yafuna obulwadde oba siriimu ng'akyali w'amaanyi ennyo mu biseera biri kati yannyumiza engeri gye yajjanjamu maama we omwana omuto okutuuka okulaba maama we yenna ne Kampala mukadde yonna kubanga ye yekka yaliwo okusobola okubeera ng'amujjanjaba kati maama we yafa alaba naye yagamba nti maama waffe yabonaabona maama wange yabonaabona lwa nsonga tubeewo era y'ensonga lwaki yafuna obulwadde n'afa kati ku myaka emito nga talina kitundu kyatamanyi ku maama we bwe kifaanana naye ng'ensonga yali ya bwavu yakubeera single mother n'ebizibu ebifaanaganako bwe bityo naye ng'abo bonna baazaalibwa ku mulembe gwa Museveni guno era byonna ebyo bibaawo ku mulembe gwa Museveni guno tewali mulala yenna gwe tugenda kubeera nga twekwasa kubanga omuntu bw'olemera awantu n'ogaa nti gwalina vision nga already abantu batuuse kubeera nga betta kati oyo ali awo kati waliwo n'ebyo gwenkunyumiriza n'abalala bangi nnyo kiba kitegeeza nti byonna byonna tuba tubikuteekako bw'aba alemeddewo vaawo abalala bajja balina vision abasobola okutereeza eggwanga olwo tugende mu maaso naye mumubuuza Museveni abatamanyi munnange ye abatamanyi tamanyi waliyo muzukulu wa Museveni gwe singa bakulaga ku bazukulu ba Museveni nti omuzukulu omu banjogwa bamutwala naye ng'atudde yekka mu mmotoka ey'ebbeeyi ate ng'aliko n'abasirikale n'abamukuuma n'emmotoka emuvaako emabega gwe oba obadde tomanyi kati njagala okubabuulira nti ebintu bino tebijja buzzi gwe bw'olaba omusajja ng'akubye mukyala we oba omukyala ng'avumye omusajja baawe gwe njagala omanye nti baaliko ku mulaavu ey'amaanyi ennyo ng'omukwano gubasaza mu kabo naye bijja mpolampola bwe bityo nti gwe wali osuubiza omukyala oba omuwala luli ng'akyali muto olaava era eyakati nkeweddewo kati mu facing reality kuba kati omwami ono abali kyagala facing reality ey'ensi nti oba oliawo ebintu yabiteekamu ekyejo luli ng'awuza kimu ku epicca wayase naye kati wayase atuuka ekiseera muganda wange era kyovudde olaba ng'abantu abamu bagamba nti mujja kutuuka akaseera nga mwekuba mugongo teri wayase kubanga gwe okirowoozaako bw'oti muganda wange olabira ddala ng'omukazi agenda kufuna olubuto olabira ddala ng'omusajja agenda kufunyisa olubuto tajja kusobola kulabirira bana ne bali bamulemye okulabirira bali basuza wansi w'ekitanda nga mumusula waggulu ate mbu akufunyisa olubuto ndeka n'omusajja agamba obwange omukazi agakuzaalanga kamyu nze n'akolerera baana ayagala kudduka kati yeyo embeera gye tulimu tuli mu jango survival of the fittest